okutandikira mu ssaza Kyaddondo abaami ba Ssaabasajja Kabaka mu ssaza Kyaddondo beeyanzizza beene olw'okubateerawo ekitongole ekya Kabaka Foundation ekiyambyeko mu kutumbula ebyobulamu mu Buganda ne Uganda naddala ku nsonga z'okukuŋŋaanya omusaayi n'okugema Bannayuganda. Bana bakulembeddwamu omwami wa Ssaabasajja Kabaka ow'essaza lino Kaggo Agnes Nakibirige Ssempa wamu n'owegombole ya mutuba gumunnanga bo Kirembe Kabbaale bino babyogedde bali mu musomo ogubadde kusaza Kasangati ku bwetaavu n'enkozesa y'omusaayi mu ggwanga ogukulembeddwamu Nakasero Blood Bank ne Uganda Red Cross. Bano bakakasizza nti bagenda kukola kyonna ekisoboka okukunga abantu be bakulembera baweeyo omusaayi okutaasa Bannayuganda abafa buli lunaku olw'ebbula ly'omusaayi. Akulira Kabaka Foundation omukungu Edward Kagwandagala ategeezezza nti kikwasa ennaku okulaba nti eggwanga litunuulidde endwadde nga lumiima mawuggwa omusujja gw'ensiri n'endala tize zisinze okutugumbula Bannayuganda kyokka nga abantu bangi naddala abakyala abafa olw'ebbula ly'omusaayi. Ennaku eziyisenga COVID-19 tannaba kujja. Buli lunaku abakyala 18 bafa nga bali mu ssanya olw'ebbula ly'omusaayi. Wabula statistics kati zitugamba essaawa eno oba olunaku lwaleero mu Uganda abantu 20 bamaze okufa olw'ebbula ly'omusaayi, abakyala nga bagenda mu kuzaala olw'ebbula ly'omusaayi. Olw'ensonga nti abantu abaana bali mu lockdown, afa abantu tukugirwa okukuŋŋaana okugaba omusaayi n'ekitali ekyo emabega yonna era tubadde mu Uganda tetukuŋŋaanyanga musaayi gusobola kumala. Ebitundu 10-20 bibadde abantu bafa olw'ebbula ly'omusaayi ali n'abakyala 18. Naye obwakabaka bwe bwavuddeyo kino kino okukoma ku mulembe guno omutebi tekisaanidde kuddamu okuwulirwa okulaga nti abakyala bafa olw'ebbula ly'omusaayi. Edward Kagwandagala asabye abantu ba Buganda okussa mu nkola ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka eky'okuwaayo omusaayi bataasa obulamu bwa Bannayuganda. Njagala okubiriza Obuganda bonna, Ssaabasajja Kabaka yalagidde enteekateeka zino zigende mu maaso tuleme kufiirwa bantu naye ng'ate tukimanyi bulungi nti ekkolero ly'omusaayi liri mu mubiri gwaffe. Ffe Obuganda bwe tunaakuŋŋaana ne tugaba omusaayi, Bunyoro n'ekuŋŋaanya omusaayi, Busoga n'ekuŋŋaanya omusaayi n'ebitundu bya Uganda byonna, tewabaawo nsonga lwaki abantu bafa ng'ate bafa ekintu kye tusobola okusolovinga. COVID yajja ye muzibu tetumanyi, asa abantu tetunnaba kumuyiga, n'ekyomusaayi tumanyi ekyokkola. Kugugaba ekyo ekizibu ky'omusaayi nekikola ki? Nekiggwaawo. Lieutenant James Kaliisa ku lw'abajaasi abali ku mbuga y'essaza lino ategeezezza nti beeteefuteefu okuwaayo omusaayi. Musaza Buwekula minisita w'ebyettaka Judith Nalule Nabakooba atabukidde poliisi ye Mubende ku kibba ttaka ekisusse. Omusasi wa Fesebufu baana ba Kintu yalina ebikira ku bino. Poliisi e Mubende esanze akaseera akazibu minisita w'ebyettaka mu ggwanga Judith Nabakooba bw'agikaayukidde olw'okuwagira ekibba ttaka mu kitundu kino. Bino bibadde ku kyalo kirwanyi ekisangibwa mu ggombolola ye Butoloogo mu disitulikiti eno ye Mubende. Minisita Judith Nabakooba gy'adde asisinkanidde abantu abagobebwa ku ttaka. Wano w'asinzidde n'alabula poliisi obutaddayo kukwata muntu yenna nga yeekwasa nti bavunaana omusango gw'okusaalimbira ku bibanja okutali byabwe. Ekintu ky'agambye nekikyasennyo mu disitulikiti eno ye Mubende era nti poliisi kyeyeeyambisa okutulugunya abantu n'okubagoba ku ttaka. Abalabudde obutaddayo kugoba muntu yenna ku ttaka nti kubanga abantu abali ku ttaka eryo lya public randi balina obuyinza okufuna olukusa okubeera ku ttaka eryo era be baweebwa omukisa ogusooka okulisaba okusobola okulibeerako. Judith Nabakooba ategeezezza nti kaageza n'awulira nga poliisi egenze mu maaso n'okutulugunya abantu mu kitundu kino nga yaakava mu kitundu kino nti bajja mulaba akamuvaamu nti kubanga guno bagufudde muze. Buli ebabeera mu kitundu yonna yina era gye babeera bakubye enkuŋŋaanya ez'ettaka ate baddayo ne balyoka batuntuza abantu n'okubakwata okubassa mu makomera ono balyoka bagobebwanga ku bibanja byabwe. Abakolera ku ttaka lya public land mwe muba muyina omukisa ogusooka nga tebannagabira muntu mulala yenna. Chairman ne ba MP ne DPC abantu abali ku public land mubaleke muddeyo mulime ttaka lyammwe. Bwe muba mwagala okusaba okufuna ebyapa oba liizi musabe kubanga mwe muweebwa omukisa ogusooka. Omulala jjanga mwe mulaze nti temusobola oba temugenda kukolerawo. Bwana DPC
Nkoye okuuliza ekigambo trespass. Nkoye buli wenga kapulira trespass yaani oyo omuntu atrespassinga atya ku kibanja kye oba ku nyumba ya trespassingira wati esaaga yakuddamu kukiwuliza ate tempuliza nti navute wano muze ne muyola abantu DPC ojja kummendegera kubanga omulimu gwammwe gwakuuma bannayuganda n'ebyabwe. Sebufu baana ba Kintu CBSFM Emubende. Musaza Mawogola abasirikale ba polisi wamu n'ab'ekitongole ky'amasanyalaze ekya Umeme bawambye omwana ow'emyaka Enna okumala ekiseera bw'abadde nga balumiriza nnyina nti abbirira amasanyalaze. Abasirikale bano wamu n'aba Umeme babadde mu kikwekweto okuzuula abantu ababbirira amasanyalaze wamu n'abo abaagayungibwako mu bukyamu ku kyalo e Kasana ku movement awamu n'ebyalo ebirala mu ggombola y'e Mateete. Bano babadde n'emmotoka drone nga 8 saako kosta n'eddabo kabini bakutte abantu abawerako mu bitundu ebyera bangi abatuuze bataddeko kakokola tondeka nyuma oluvannyuma lw'okusangibwa nga babbirira amasanyalaze era solido zaabwe wamu n'emmita nnyingi ziggiddwa okuwone zitwalibwa. Okusinziira ku Abebyokwelinda we Kasana ku movement Fred Sengoba, engeri abamasanyalaze bano gye bayisizzaamu abantu si ntuufu ng'ate bulijjo be babayunga ku masanyalaze ago. Ayongeddeko nti beewuunyizza bano ate okuwamba omwana ow'emyaka Enna omulenzi olw'okuba babadde bateebereza nnyina nga ye maama Jimmy nti mubbi w'amasanyalaze ne batambula n'omwana okumala kumpi essaawa nnamba nga bagamba nti baagala nnyina abagoberere bamukwate mbu kuba solido ye ebadde bagibbirako amasanyalaze. Oluvannyuma abatuuze beekozeemu omulimu abasirikale bano omwana ono ne bamubalemesa okumutwala era bamubajjeeko. Babadde ne drone nga 8 nga kuliko ne kakosta bakutte wano abantu ab'enjawulo bajjeyo solid eziri mu 10 wano mu kabuga aka movement ne babaako omusawo omu owa Kasese Medical Center bamukutte naye nga n'omusango ogumuvunaanibwa mukwe kubeera ku nnyumba eyali yabbibwa amasanyalaze ekiseera ekiyise n'abagaba bannaye nze bye mwogerako sibitegeera naye bagaanye era ne bakuuliita naye okukakkana asasudde ssente zibadde zisoba mu kakadde okusobola gye bagenda ewa mukyala Fiina alinnya ku musango solido ye baadde bagibbirako amasanyalaze naye nga mukazi wattu tamanyi na byasaze bwe zitambula yateekako buteesi ssente kubanga balemereddwa omukwata ne bakwatanawo eddaloni ow'emyaka Enna ne bakuuliita naye ne bagamba nnyina ajja kujja ng'amugoberedde basobole naye okumufuna. Baba mu kubabadde bakwatiddwa abasobodde okusasula ensimbi okuva ku 5,000 okugenda waggulu babadde babata ne bagenda. Abaumeme bagambye nti ebikwekweto bino bikyagenda mu maaso okuzuulira ddala abantu abo abazze babbirira amasanyalaze ebbanga lyonna kubanga babadde bafiiriza ekitongole. Musaza Gomba abatuula ku kakiiko ka disitulikiti ye Gomba akafuzi banyiivu eri abakozi ba gavumenti abakulira ebitongole be bagamba nti babayisaamu amaaso. Omusasi waffe Patrick Serugo yalina ebikirawo. Abatuula ku kakiiko ka disitulikiti ye Gomba akafuzi beemulugunyiza nga bagamba nti abakugu abakulira ebitongole bya disitulikiti ye Gomba lubeerera tebabamanyisa ku nkiiko ez'enjawulo ezituula ku disitulikiti kye bagambye nti kuba kubayisaamu maaso. Akulira ebyobulamu n'ebyenjigiriza kakiiko ka disitulikiti ye Gomba akafuzi tumwekwase mu sirino ne banne beekubidde enduulu w'omubaka wa gavumenti ow'e Gomba Steven Asimwe nga bagamba nti abakozi ba disitulikiti ab'ekikugu basusse okubanyooma ng'abakozi ab'ekikugu bubo bagamba nti baasoma nnyo okusinga ku baana abatuula kakiiko akafuzi. Tumwekwase mu sirino ne banne bagasseeko nti obuzibu bafunye mu kino kwe kulemwa okunnyonnyola abatuuze ebigenda mu maaso mu disitulikiti olw'okuba abakozi ab'ekikugu tebabawa alipoota ezikwata ku mirimu egikolebwa. Bagambye nti olumu batuula butuuzi mu ofiisi nga tebalina mirimu olw'obutabaawo na nkolagana n'abakozi ba disitulikiti ab'ekikugu. Ng'abakulembeze ba disitulikiti tufunye okusoomoozebwa bwe tuba nga tuyina kutuula mu meetings za disitulikiti ba technical officers tebatu informing atubeera ate abantu baffe bwe batubuuza tubula ebyo tubanyonyola. N'olwekyo mbadde nsaba ba officers baffe bwe banga muyina meeting yonna gye mubeera nga mukola ng'etambula mu disitulikiti mubeera nga mutu involving. Saagala okuwulira nti omuntu ogenze kumubuuza lwaki tiyakunkoludi nze mu meeting n'akugamba you are not the first Secretary for Health and Education Gomba District. Chinte jo chibi era sha tukoze bubi nga bakulembeze. RDC we Gomba Steven Asimwe avumiridde embeera eyo bano n'abasaba nti okwemulugunya kwabwe bakuteeke mu buwandiike. Kulwa CBS nze Patrick Serugo.
Musaza Buddu abamu kubayizi mu district ye Kalungu abatudde bibuuzo ebya siniya eyokuna n'eyomukaaga bekkokodde embeera ey'omuggalo ebaviiriddeko okumala ebbanga eggwanvu nga tebamanyi kiddako ku by'okusoma kwabwe era bano bawanjagidde gavumenti eggulewo amasomero. Abayizi bano basangiddwa ku ssomero lya Kiti Senior Secondary School mu ggombola y'Ebukulula. Abakulu ku ssomero lino babadde nga babeebaza olw'okukola obulungi mu bigezo ebyafulumizibwa ne bategeeza nti yadde nga baakoze bulungi ne bayita ebigezo ebyo kyokka nti mu kiseera kino bali mu mbeera ya kusoberwa era abamu ku bbona ddala abawala bagamba nti bali mu bikeme eby'amaanyi. Zena mpijia presi nga naturide kusichuti secondary school nga era ndi omu kubayizi habako zoburundi. Chizibu ya chiri wakati government erudo kutama masomero. Tusabe tugonde zemwa masomero gatewe. Tusobolo kweyongera yo maso. Tusobolo tukuze biroto biafe. Kubanga buwe tutule waka binji bibera bitu itako. Ya tugenda sango kusomoze kwa kwamanyi kubanga nzendi mwana mwala binji binzo kutuka kakasera kano. Esega wa Henry omu kubayizi abatude bigezo. Era ninsaba gavumenti ituyambe ekole enteekateeka ennungamu oba kugema basomesa n'abayizi fenna batugeme tusobole okuddayo ku ssomero kuba tuyisibwa bubi eno gye tuli nga tetusoma. Mu nteekateeka ey'okuyambako amasomero g'omugombolola y'Ebukulula, abakulu mu ggombolola baawadde essomero lino erya Kiti Senior Secondary entebe ate abazira kisaabalala ne bali wattanka ssaako n'ebitabo n'ebirala. Naye ng'omukulu w'essomero eryo Ssonko Omusiini asabye disitulikiti ekwatireko abayizi ab'essomero eryo naddala abaatudde siniya ey'omukaaga n'agamba nti baakoze bulungi naye bazadde baabwe abasinga tebalina busobozi bubwongerayo ku yunivasite. Tuna okusoomoozebwa kunene nnyo. Abaana bayise bulungi naye tusaba disitulikiti mutukwatireko abaana baffe bano bonna balabike nga bafuna obuyambi babeere nga beeyongerayo ku yunivasite. Tulaba ng'abaana badde mu mbeera ya kuyambibwako abazadde tebalina ssente naye ate abaana baakoze bulungi. Kijja kuba kibi nnyo omwana okusoma n'amala bulungi ate n'akoma awo. Nensaba abazadde bonna abambi yale byetoolodde Kiti, Kakwanzi, Bukula, Kantuule, Birongo gye mbeera mu Lwabenge bannange essomero Feria Kiti Secondary School tuliwagire kubanga obusobozi bwonna obusobola okutuwanguza tubulina wano ku ssomero. Nga tukyali mu ssaza Buddu, omubaka wa Paalamenti owa Bukomansimbi South Geoffrey Kayemba Solo ayagala gavumenti eteeke ebyuma ebifukirira ebirime mu buli muluko okwetooloola disitulikiti zonna eziyimiriddewo ku by'obulimi kiyambeko ku balimi abafiirwa ebirime byabwe mu kiseera eky'ekyeya. Mwabadde ng'akwasa abayambi b'ettani ssatu ez'ensigo za kasooli okuzituusa ku buli mulimi mu kitundu ekya Bukomansimbi South. Omubaka Geoffrey Kayemba Solo ategeezezza nti kimalamu amaanyi mu kiseera nga kino eky'okusiga okulaba nti ate omusana gukyememula mu bitundu ebimu n'ategeeza nti singa gavumenti ennyikiza enkola ey'okufukirira ebirime byakuddamu bitinte. Omubaka Kayemba Solo alagidde abayambi be beewala okussa ebyobufuzi mu ntegeka ey'okugaba ensigo zino wawula bafube okulaba nga buli mulimi afuna ensigo ya kasooli eno ennungi. Akulira ebyobulimi n'obulunzi ku lukiiko lwa disitulikiti y'Ebukomansimbi, Kansala Nsubuga Mike ategeezezza nti baakufuba okulaba nga bakwatagana n'abaka ba Paalamenti bannabukomansimbi bafune mu nkola ey'okufukirira ey'akatongozi bw'Ebukomansimbi. Tulina enkola ya gavumenti ng'ekwatira ku balimi mu kufukirira ebirime naddala mu kyeeya kino. Naye ng'olina akasente gavumenti kekusabayo katono nnyo nga nawe okuteekayo obuvunaanyizibwa. Kubanga gavumenti ekuteerako ebitundu 75% ku 10% nawe n'owaayo ebitundu 25% ku nkola eya sola. Ate ne tubeerawo n'enkola endala eya pampu y'omuntu awaayo ebitundu 75% yo gavumenti nekuwerako ebitundu 25%. Tukubiriza abalimi baffe tekati embeera yonna mujabe ey'ekyeya kati buli wantu wonna buli muntu waali akaba musana naye tusaba mujje ku disitulikiti tukwasaganyize wamu tubalage enkola eyo nga bw'eneetambula ate tusobole okubeera nga tumalawo embeera eno kubanga tetumanyi kyeya kigenda kukoma ddi. Ekitongole ekirabirira ebisolo by'omunsiko ekya Uganda Wildlife Conservation Education Center ekiri Entebbe mu Busiro kirangiridde enteekateeka ssatu mwe kigenda okuyita okutumbula ebyobulambuzi ebya Uganda eno n'okusingira ddala ku nnyanja Nalubaale. Enteekateeka ezitongozeddwa essatu mulimu okutaasa obutonde bw'ensi naddala entobazi nga baakutandikira ku lutobazi olw'e Makanaga olusangibwa e Mabamba mu tawuni kanso y'e Kasangye
okukolera ennyanja Nalubaale enteekateeka y'ebyobulambuzi ennungamu ssaako okukyusa okusomesa abayizi b'amasomero ku by'obutonde mu masomero. Mu lukuŋŋaana lw'abamawulire otudde ku kitebe kya Uganda Wildlife Conservation Education Center entebe ayogerera ekitongole ekyo Eric Ntalumbwa agambye nti nga bayita mu nteekateeka eno ebyobulambuzi baakwongera okubitumbula byongerweko omuwendo mu Uganda n'ebweru. Nga ebyobulambuzi ku nnyanja Nalubaale byettanirwa nnyo nga n'abalambuzi beeyongera omuwendo. Nga tutunuulidde ebifo nga UWEC wano we tuli, nga kye twagala okukozesa nga we tutandikira okubuna ennyanja, twagala genda tukulaganne ngamba Island, tuyina Lutembe, mugimanyi bulungi Lutembe Beach eyina ebinyonyi eby'enjawulo ebiva e Bulaaya ne bijja, tuyina Kalangala ebizinga ebyo ebiyina omugaso mu byobuwangwa bya Buganda. Ng'ate n'Entebe, kw'otadde n'Entebe, kubajjukira Entebe we wali ekisawo ky'ennyonyi ekisinga obukulu mu Uganda, ng'abalambuzi abajja mu Uganda bayita wano wennyini. Ate weewaawo n'ebyebulambuzi wano mu Entebe bya muwendo nnyo eri abannansi ba Uganda n'abava ebunaayira. Mu ngeri y'emu, Ntala ategeezezza nti oluvannyuma lw'okufuna ssente ezisukka mu mitwalo ebiri eza ddoola za Amerika baakutandikira kusomesa wamu n'okukyusa enkola eriwo mu by'obulambuzi bya Uganda. Ye curriculum oba omusingi ogw'okuyigiriza abaana mu masomero ku bintu by'okuuma eby'obutonde eby'omu nsiko oba wildlife. Ng'omusingi guno oba curriculum twagala okulaba nga tusomesa abaana okuva ku musingi ogutandikirwako, okulaba nga babyettanira nnyo, nga biri kyankizo nnyo mu bulamu bwabwe. So omusingi guno tukulaganira wamu ne ministry y'ebyenjigiriza n'ebitongole ebirala mu byenjigiriza okulaba nga gubuna Uganda yonna. Era mu bbanga eritali lya wala mu mwezi nga gumu tujja kuba tusabukulula ekintu ekigenda okukyusa ebyenjigiriza naddala ku by'obutonde eby'omu nsiko, n'okulaba nga tubikuuma butiribiri n'abazzukulu abalijja babisangewo ate babyagalire ddala. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.